About the thought was addressed by my testimony.
No, no, parte. Unidad que no es solo las chicas y ojo caliente. Yo me toco mal a la guante, yo sé que me eché, a mí nada más que me eché. So, dice que ya va a hecho el hecho. Es que yo lo escuchamos en inglés. A veces, porque un fan de nuestro, su capotina, que montas. Estamos ahí a gamba, no. China, ya chun, y tu arte, a ver. Así que yo no tuve la mano, pero no, yo ya investigación, ¿sí? And there are certain agencies involved in shaping continent as travel and the arrival of the work back on work. Baranga, we never tell you, this is a storm against it. Rajamu sent a new number, Rajamu is hearing up on tape. As you are talking. China nezi kila kaweza mkwaya kumfuwa mbenga mtichi chikuhe kwa kwa esipi nesika kwa nikwa bani ya kumensho ni ayelea kwa akutubina china kumanyikuwa ya kwenye kwa wali na rekoda za kumfuli kukundi kumfuli niyo na mnitu kwa kumfuli kati isaka yukura choge la kutukia hii kwa esipi kati sao de mkwude ni kama tu na fushi kuchina kula kwesti. Nabuza kukana mtiki kukumbele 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 kusa na mugamba ni machi si no machi ni no kola si kani no kukula no kukula investigation ni hei. So ya tu kwa lesho kwa kuchuko kabaluwa yele na nyufu ayinu kukita kwa mtiki awani kile High Court. The judiciary are contributing 5 million to jail and to Salim's death. Kakati, I'm sure I'm not going to study a position of the Supreme Court. But you pass your own form. Naranga item. If it was to watch pushing, number two, children to gain a book, or deputy justice, Mutumala, number person, it did book, Natalie Hope's police are in your book, that you should have done no. You are in such so much of it as people in the Mina ni chini ya pili, chipa la chifu kuhunda. Basi kabaliwa, kaka si, inquesti yake na maso, kumbuka wana kitambi la, ya wana kuhusu kwa doctor ba ingenamu, ya kumbuka kipa kula kwa kuzesa, labi na kuni na kula yowote ande. Pela kwenye magistrate ya the judiciary kasi ni chutamu ila dao namba mwungi ti kwa hali tuwa kwenye refinery printing pictures refinery na mwungi mwungi kwa saki kwa this custody mtufu na ni post-mortem report mwaba tuwa hitu kwa lomu ti yeah, pathologist. She has in fact, I mean, I didn't even know the forensic department. I think they were going to make sense of the picture. Na yeye nga
formula man what to take from the jack team that I can have a bomb studio from the yard of the body budget. So, the bar can't have only 40 days to get a map to the little day to send it to the Tiaga team to work. So, anyway, it was the determining to your man on the back of the Tia Tiwa Uti. Kati, it was the way to work. In fact, let me take the president of
gali gamuwereddwa kakasi ekyo ekiggwa ekiseera kituuka kubanga nze nali nsasudde magistrate yasaba sente okurekodinga statements zino nempaayo sente ne recordings gundi equipment bibaleta yona nze nabisasulira yadde yagamba nti sayagala mumuntu yenna mugundi okugjako abagenda okukolaki okuwa statements kakati tugenda okuddamu okusaba gundi ezo teneeralikirira nti oki gundi ezo tezitwalibwa waaki ŋŋenda era kireeseewo okuba nti okwesibye tugenda okuddamu okuwulira nga magistrate atugamba nti gundi baazimubako sinonya taziraba kakati kagamba netugamba nti tulina kuddamu kukola ki kuzirekodi nkuddamu okurekodikyatwala kaseera ki okugamba nti ebityo bebaali babimuvyeko kaka ndoza lyemyezi esatu oba ena okupulemu ewe mukintu kino nti engeri gye saabairangawo nga nina kutuma butume ekimeralikiriza nti bebako era ekyo nalina okusirwako nebakolaki nebagenda bazimubuuze kuganga tuga nti oba yetayagala kuzituwaffe azitwalewa atutwalewa dpp zirina okulava kugamba kyali kyewonyesa kubanga bawepeses bali tebavuddeewo so ffe nenzira mu kutoola sente endala tuddamu kulukodi nga yadde yali azibuziza and this time around yagezaako okulaba nti one of the judges awe ashimbi yakikola ona ne bakyesamba ndoza baali bakitegeddemu obuzi kati nitumugamba nti dpp yagambyekodinga statements ziri eziri original zaabula yalina okuddamu nakola ki kati nagamba nti sigenda kikolera wano nitupangisa hotel somewhere in kwempe room hotel
n'agendeeyo n'agenda ne lawyer wange ba witnesses ne batwala ne baddamu ne ba recordinga statements era mu mbeera y'emu ba betwa recordinga audio video ne era gundi eyo bwe yaggwa n'agamba lawyer wange nti kibana ekyewuunyisa abasajja bakyusizaamu yadde ekigambo n'ekimu kaakati statement ezo nitusikwata ntugitwalira DPP right enaku ntono ebbanga teriweze magistrate naafa naafa magistrate baafudde so we didn't think of anything twebuuza kangayi omusajja ono I think everything is it. Kati mbandi yao. Njogera ni Joseph Patrick Selby jo msili kato. Ngamba kutiki. Magistrates. Wali wo theories bit. Yasoka mpapakazi mojako. Mungi ya kujitu nda. Sabi mezeza soka. Kati sima nyinge di chiche bate geranti tuzemu tuzemu kodi. Sekuja ye ayogera erinnya lya state attorney emakindi awo yaweebwa obutwa obwaka omusajja oyo nebamuta kakati okivuddewo nze nindirira pulezidenti okulaba nti bwawo ekintu kyonna kikolebwa kubanga at the moment ebizibu ebyo byonna byonna bwe byagwawo kati nkutambuzaako statements ezigenza okulikanga Sseggujja taliiwo olwedde nga yadduka naye Sseggujja bwe batta Hassan Ssali suspect Sseggujja n'agamba bano basaba kubanga Sseggujja ekintu kino yali akimanyi bulungi nnyo naye ye yatuulangako mu kkoosi nga bwalaba kuwo bali blokize ng'atukwati ddala kati tuba tuli awo ng'atukuma nti nina pass entwala e Luzira era kwera flying school kinaye n'abasajja bemmanyi abalinga obugi mu Majengo ngenda kugenda njogere nabo striking a deal nabo okulaba nti bainkriminating akaweesi ono kubanga ye yabatta ogende musajja ono nga agenda Luzira ng'akwasagana n'omusajja ono akola mu kkomera eyo sijja kwogera kikyakolayo ngaŋŋamba nti omoki oyo biwillinga okutuyamba okuyitako abasajja bano statement nga baŋŋamba leeta miliyoni awandike akole gundi statement oba report egende wa pulezidenti sende nga nziwaayo kuti saji nabako ate era samanyi oba yagenda kuba pulezidenti naye kyemmanyi nti kuweesi ne Kayihura bajja ne bategeera nti abaki abatemu tubaguddeko bali kati ne batandikwa okwagala okubajja Luzira babafulumye nga tebannakwatibwa Sseggujja bw'atubuulira amannya g'abasibe bali kwaliko Mutaawo kwaliko Rick Mugera kwaliko Julius eyali akolera gurupu eyo Sseggujja n'atutwala mubaasula ekiro ku olwo ennyumba eri awo kitintale ya mujulizi era girlfriend we yagisulamu n'abaana be Julius ye yadduka n'atugamba nti ono webaasula we baava naye omuntu yabakimawo yali bbe kati nze Lydia nange nali very naive nze samanyako nti Sseggujja Madden alina engeri ki ekirimu yengo naye evidence eyo bwe yajjanga saagikweshonenganga olwa position yalimu yali mu security ebintu ebisinga abimanyi abibulira ebyonga bitambula kubanga enkambo bingi nnyo mu security agencies ezo
So, watuulira manya gabatemu nga tugenda wa Channing Room akulira Florence Department. Nga tufunira ne file number kubagendera ebizira. Nga tugamba for the safe file in either aje evidence eri ku file eri obviously eri mu kwanti kwa prints. Preparing ne fingerprints zebajja tungo. Bazimaching walabe walasajja banasibye batemu. Channing Room nga gamba permission alina kugijja ku musana. Akati ne tugamba nti wabeera gu any incident wakati nga bo bali investigations about a murder bwe bugenda okuinvestigatinga olina okusaba lukusa omuntu atafunire kulakyalimu okutegeera nze ne ntegeera kubanga madde musa deputy wa akulo ne akulo bonna bonna baali bakimanyi nti poliisi yagirimu kyekyo lwaki baasalawo ne batatuyamba nze namitingako gwesi akulu bulungi gobu emirala gyonna gyonna teyakkiriza kunda nibwe nakigeera nti omusango guno alina kyagumanyiko nze lunaku pulezidenti alaba pulezidenti enkeera ne babagamba kupayo bagiddize okalanye kuba okalanye bali bamugiino okomukaide ofisi yali akulira kulungi homicide department era kesi ya salisali mwe yafani wamujawo mukuza mu legal department ya polisi kati ne tusaba pulezidenti nti kijja kubeera cost effective okuba nti faire eyo edizibwa omuntu agibaddeko agitegeera obulungi kubanga tubeerako for day one kubulira kakasi pulezidenti nakkiriza tifaire edde okalanye so file we bagamba gwesa kulwa bagisindike waagundi ndi mu ofiisi ya secretary wa gwesa kulwa mpulira omuntu anyumya nti ha bana etuwonye file era madamu oluwulidde nti file etwalibwe ku police headquarters agisindikiddeko escort n'emmotoka n'abagamba mugitwale yasuusibwa mugijje wano etwalibwa nsinze nentegeera nti wesakulo always amanyi ani eyali ogo mu kitu ekyo naye nga sinagerayo kati njogera ku Channing Room tumusaba agende ebizira ajeko abasajja bano fingerprints agamba alina kusaba permission not muzira naye ate alina gisaba musana deputy kati it seemed bwe twaddayo ng'ali so uncomfortable n'agamba ate kati agenda ku file namba eyamuweereddwa sekujja kwabajja fingerprints yakomawo era yatugamba nti fingerprints eri file teriiko evidence yonna teriiko na fingerprints oba gwe wali olabeyo omuntu gwe bayinza okukwata ne bamusala n'okumusiba omutwala ebizira nga file teriiko evidence yonna simanyi nange emirati emisisa mulungi n'akato. Emirati emisisa mulungi n'akato.